tutuse tuti mu bujjuvu ekikanga wa kibutikidde abatuuze bekawala okulira na lubiji bwe bagudde ku miramo gy'abaana babiri akawungeezi ka leero nga basaddaakiddwa abaana bano babuziddwa okuva ku bazadde baabwe nga bagenda okubasala enviiri. Ekikanga bakibuutikidde abatuuze b'e Kawala abaana babuziddwawo ku bazadde baabwe olunaku olw'eggulo bwe basangiddwa nga battiddwa emirambo gisolewo mu kitogo ky'omu Lubigi. Emiramu girabiddwa ku ssaawa emu ey'akawungeezi nga girabiddwa abaana ababadde bagenze okuwugira mu kitoogo ekyo. Obwana bubadde bugenze waliwo ekidibo kyenasima bubadde bugenze kugamba bujja ne bugenda mu kidibo okuwuga obusitubugobabuka kaakati bwe bugenze bwe buti nebulaba amagulu. Abafudde Mariam Namutebi w'emyaka 7 abadde asoma mu top class ng'omulenzi ategerekeseko lya Vikram ng'abadde asoma mu baby class ku ssomero lya Good Shepherd e Kawala. Abaana bano babuziddwawo ku ssaawa 10 ez'olweggulo olunaku olw'eggulo nga nnyabo ateekateeka okubasala enviiri. Kitaawe w'abaana bano ategerekeseeko erya Ddungu wakati mu kwaziirana ayogedde engeri abaana be gye babuziddwawo. Abeerabiddeko n'agaayo bategeezezza nti basanze mu kitoogo ng'abaana bavuunise nga basazeeko ebitundu ebimu ku mitwe. Abatuuze bavumiridde ekikolwa eky'obutemu basaba gavumenti okwongera obukuumi mu kitundu ekyo mulina okukola ebikwekweto ku basamize abeekwese mu Lubigi nga bandibanga be basa abaana bano. Era tusaba DPC anoonyereze owa poliisi kwe yawadde obuyinza okujja wano kuddukanya ensonga zino. Emirambo gyeggyeddwawo nagitwalibwa emulago okwongera okwekebejjebwa. Abo batuusa yakusakidde eggulo eno ku Lwabukedde TV.